Mukaweefube w'okwegattira awamu okubaako kye bakola eky'omuzinzi. Baabakyala Abayisiraamu mu Lubaga batandikawo ekibiina ekibagatta awamu kitawuhidi Dawa and Awareness Initiative Uganda okusobola okwekulaakulanyiza awamu nsako n'okwongera okumanya eddiini. Bano bamaze ebbanga nga babangulwa mu misomo egy'enjawulo okuli eddiini ssaako n'ebyenfuna era ng'omusomo guno gufundikiddwa lwaleero. Akuliddemu okusomesa ebyenfuna Sheikh Ali Abdullah Senjala. Asabye abakyala bonna okubaako n'akalimu ke beekolera balekerawo okusabiriza babbaabwe buli kamu. Ssaako n'okuyiga okweterekera ensimbi eziyinza okubayambako mu kaseera akazigizigi. Kola ofuna kasente. Okumanya kw'oyina osobola okufunamu akasente. Qur'an gy'oyina osobola okufunamu akasente. Abasinga obungi jabwerere. Bw'ogenda kufuna ojja kukolayo wiiki emu bbiri oyabike. Nga nezooza kasabbuuni akongola okwoza olugoye tokyakayina, tokyakasobola. Katifuna, kitegeeza kola. Ekyokubiri bw'oba okoze savinga. Akiikiridde abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno minisita wa Kampala Hajjat Minsa Kabanda nga ye Hajjat Sophia Kenyajja. Ng'ono y'akulira abakyala Abayisiraamu mu Uganda. Abakyala basabye bakola emirimu egyo gyokka egibaweesa ekitiibwa mu mateeka g'Obuyisiraamu. Mutye Katonda mu bintu byonna bye mukola. Mutye Katonda ebintu bye yagaana. Mubimanyi muli bakyala bayivu, mumanye eddiini, abamanyi n'abagezako okumanya. Mutye Katonda kigamba kifuutiridde n'angamba nti mbagambe nti mutye Katonda. Abadde omwogezi ow'enjawulo ku mukolo guno amyuka akulira Sharia mu Uganda Muslim Supreme Council Sheikh Salim Bosa akuutidde abakyala okussa ekitiibwa mu maka gaabwe okugeza nga beewala obwenzi galeme kusaanawo. Gezaako okulaba nti amaka muli togasse. Tussa amaka mu bintu bingi. Temubalambala bino byonna ebizibu ebituyina ebya ddiini. Okutta abakyala abaana oyagala okakase ba musajja oyo wasse. Results newo zinajja nga mutuufu ba musajja oyo gw'olina tagenda kudda mu kwesiga. Kubanga ajja kuba omuntu atateeka eno kugulu n'eri kimutwala mu ddiini ekibaki. Mu mbeera y'emu Sheikh Bosa yennyamidde engeri abasajja gye basuuliriddemu obuvunaanyizibwa bwabwe era n'asaba abakyala bongere okwegayirira Allah akyusa abaami baabwe. Biza abaami baabwe okulaba nga tebasuula buvunaanyizibwa. Lwaki obweerera omwana w'omusajja nga bw'ali? Lwaki oguba ogende weegayirira ofukamire maaso g'edimasita ng'omusajja mulamu ate n'akutuma yogendo bagambe taata w'omwana yafa naawe n'otambula bani omwana mulekwa nze kitaawe nze nnyina. Nakyajja Rehema akulira ekibiina ky'abakyala bano agamba nga bba abakyala basanga okusomozebwa kungi naddala nga bakama baabwe basajja. Nange ndi akawunti naye navaayo ku mirimu n'ensira ewaka kugula ebisijja sitaza bibeera ku mirimu ddala ku bakyala tebegatta mu nsonga ku mirimu nga waliyo n'abaami. Abakyala tebakola obusiraamu buba bunafu nnyo ku bakyala nga bali mu mirimu egigasa abakyala n'abaami ali gye tutambuliramu ffenna wano mu Uganda y'embeera yaffe eya bulijjo. Ku lulwe Hajjat Sophia ategeezezza nga bwe waliwo kaweefube w'okuyigiriza abakyala emirimu egy'emikono ng'okutunga nabo basobole okwetandikirawo emirimu egyabwe. Nga bamuntu agala kukwatagana ne bakyala banaffe bonna okutandikira lubaka n'okweyongerayo bigizi nibakumanya okusizira okusobola n'abusobodde okujja okulaba nti tukwataganira wamu ne tukuma oluganda lw'abakyala Abasiraamu ate nga tukukwataganye tukolere ewaka. Bintu eby'enjawulo okubekinga keeki, okutunga ebyalaani, okutunga okukola crafti, byonna okukolera waka.